ebimuku omulamuzi wa high court byasazeewo nti DPP talina kusaba talina kusaba kwonna kwonna kwayinza kuteeka mu kkooti baba ayagadde okutwala omusango oguli instituted by private prosecutors kitegeeza DPP agenda kubeera in charge omusango gwa oguvunaanibwa Kale Kayihura tuli basanyufu nnyo nakyo n'ensala y'omulamuzi eyo eragidde DPP okubanga omusango gutwala mu maaso egweddize naye ku lw'obulungi bwa bannayuganda emulagidde ekyo kiragiro kyennyini nti emisango egutwale mu maaso mpaka ku nkomerero omusango gugenda kuddayo mu lower court emakindye nga 2009 era olunaku olwo tusuubira okusisinkana private prosecutors n'abawaabi ba DPP tulabe kinaagenda mu maaso kyetusuubira obulungi nti kati DPP ekigenda okuddirira tulina okukwatagana tulabe engeri ki gye tufuna ebbaluwa eziddamu okuyita abasirikale bano okujja mu kkooti nga 2009.